Etuyisiza bubi nnyo. Saawa zino tuli mu maaso g'abalabe baffe, tuswala. Twabadde nga tunyonyeza Miss Kabanda akaluulu. Saawa zino omwana wange tanamalayo na school fees, naye obulumi bwempulira, mpulira amaziga mangi kulaba ngu nze gwe bali mu kugobaganya, ate nga twabadde tumubeererawo ng'atusuubiza ngu ffe tujja kubeerawo mpaka nga tumuwadde akalulu. Mwami Museveni ye mwenyini mu Kampala tusobodde okukomyawo erinnya lye nga bwe kisoboka, naye kulaba saawa zino ffe ababadde bamusemberedde nga tukomyawo erinnya lye, ffe abali mu kubonaabona. Kati bannange, Uganda tulagawa? Tuli kuki? Tukooye okubonabona. Tukoleredde ekisanja kino tuve mu kubonabona. Nze mbadde nvita sister Kaviiri, okiwulira? Naye ensaawa zino sirina na capital. Capital yonna yembadde ndi nayo yonna yagwira mu kampeyini nga nkampeininga, okiwulira? Sirina kyenfunyeemu. Abatukulembera ng'abakulembeze tebatuwawadde n'enusu 100. Kampeyini yonna negwawo nga tetufunyeemu. Saawa zino fe abali mu kubonabona. Tusaba Mwami Museveni ajja ayogere naffe ab'ekibiina kya Bobu, okiwulira? Tutuyina kye tuyina, okiwulira? Ayogereko naffe tuve mu bantu mu kuswala. Buli omu atulindiridde. Fe ababadde bakampeininga tugenda wa? Tuli kuki? Kati sawa zino fe bali mu kutulugunya, batulabewo ng'abantu. Miranga myereere. Omukyala gw'olaba oyo muna NRM, agambye nti kati bali mu kuswala mu maaso g'abalabe baabwe, kubanga bo baatambulanga nga banoonyeza NRM akalulu, naye essaawa ya kakati mbu ye bagobaganya. Era atuuse n'okugamba nti tamanyi school fees anaamuggyawa, kubanga n'omwana we tanadda ku ssomero, ate essaawa ya kakati babakutte ku nkoona, babagambye mutambulemu. Awo we tuli ffe, tubaawo mpolampola okubanga tukutuusaako amawulire gonna agatambula agagenda mu maaso neeno mu ggwanga Uganda. Byo ebintu bingi nnyo ddala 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 ebigenda mu maaso, era amawulire mangi nnyo, amalungi n'agatali malungi, gonna ffe tubaawo okuba nga tugabatuusako. Naye jjukira, musajja yabagamba nti mpaawo atalikaaba, omulala n'agamba nti mujja kiwulira. Era essaawa ya kakati kyekyo ekigenda mu maaso. Mubaraka Munyagwa yaliko member of parliament, era yesimbawo ng'ali mu kibiina ekya Forum for Democratic Change, oba giyite FDC. Naye nga omanyi nti parliament tegaba makaago, obudde butuuka ne bakusikayo. Munnange, obudde bwatuuka, Munyagwa ne bamuggyayo. Twali tuli awo wepo, Munyagwa akoze party ye, Common Man's Party, era akabonero omwakalaba lwali lusoniya nga luliko omuceere, oba giyite piraawo, nga basharinga. Naye ebigambo ebimuvaamu ensangi zino ze zireetedde abantu ate okuvaayo ne bagamba nti nedda, oba oli awo yeetaaga okuba nga bamuyisaamu eggaali. Kakati wulira bino. Mwami Munyaggwa bw'atuula okwogera talina njawulo nabaavu balimisa nnwe. Awo nsimbyewo kasooli awedde, awo nja kuzimbawo bangalo ewedde. Abayimbi babeera balanzi. Mwami Munyaggwa Paulo omugenzi kati yakulaba emyaka nga 25 emabega mu luyimba abako mugyebale emirimu. Singa nnali nze, akagambo "singa nnali nze" kawadde nnyo abaavu omwagaanya okukina ku bagagga, era kaleetedde nnyo abagagga okubuusabuusa entegeera yaabwe ne balowooza nti amagezi g'abaavu ga mugaso nnyo mu bugagga bwabwe. So ng'ate buli muntu alina essaawa 24 mu lunaku. Bagale alina essaawa 24, nange zinkuunye nina essaawa 24. Kati essaawa ezo 24 kiva mu nkozesa. Ozikozesezza otya? Ozikozesezza biki? Kaakati Bagale Kirumira ezize bw'aba azikozesezza mu ngeri emuleetera kalina, ng'ezange nzikozesezza kulaba butya Bagale Kirumira bwe yazimbye obubi kalina. Sirina moral authority ewabula Bagale Kirumira, kubanga obudde bwe nkozesa okuwabula Bagale Kirumira, senga nabukozesa okuba nga Bagale Kirumira y'alina okumpabula. Bwe twali mu kampeyini, mwalina obudde bwe bumu ne Mwami Kyagulanyi, mwalina essaawa ze zimu ne Mwami Kyagulanyi. Lwaki bino by'omuwabula si y'ali mu kubiwabula ggwe? Era lwaki gwe gwe yali naye mu reesi gw'alina okubimuwabula singa abadde muntu ataali na mwami Kyagulanyi mu reesi? Kyalibadde okke. Naye ggwe eyali naye mu reesi Ggwe wali ozze kulingiriza ye? Wali ozze kketta ye? Muntu ki oyo agenda ku mulimu nga tazze kugaggawala naye nga azze kulaba bagaggawadde then atandike obba criticizinga ekizimbe kya Bagali yalibadde akizimba ati amaka ga BMK yalibadde agazimba eno n'otunuulira ssenkaggala akuba pulaani nti zeewe nti zeewe gwe tewaaliyagadde okubeera Kyagulanyi we yabadde gwe tewaaliyagadde kwogerera Kyagulanyi we yayogeredde lwaki emboozi zo zitambulira mu ssinga singa nze eyabadde awo singa wali ku baloti pepa kitegeeza emikisa gy'okubeerawo wagirina mwalina obudde bwe bumu ne mwami Kyagulanyi kitegeeza emikisa gy'okwogerera Kyagulanyi we yayogeredde wabadde nagyo wakozesa otya obudde bwo obudde bwo wabukozesa kusonga nnwe awo ŋŋenda kuzimbawo kalina ayiwedde manyi abaavu bazimba batyo awo ŋŋenda kusigawo kasooli awedde omanyi abanafu balima batyo obudde wabukozesa otya kuba kakati ofuuse omwana omuto bano abeesookanga emmotoka ku nguudo eyo yange eyo yange eyo egenze yange leka kubeera baana bato besooka mmotoka ku nguudo munyagwa ebigambo byo byalibadde byamagezi nnyo singa ggwe abadde ali awo waali Kyagulanyi naye enjawulo eriwo Kyagulanyi yaliwo ate alina omutwe gwe yensonga lwaki mukama teyamutondera ku gugwo ng'alina kukozesa muki mutwe gwe ojuliriza ti bwe yatuuse wali ku bya security yaliise gundi ku bya gundi nga Besigye bwe yayita ani. Ate ono avuddeyo ne yeekubira enduulu n'agamba nti ye Abannayuganda mwena yonna gye muli embeera egenda mu maaso wano eno mu ggwanga mugiraba oba temugiraba. Bannayuganda bannange, embeera egenda mu maaso mu ggwanga lyaffe mugiraba. Mutunuulira abantu abo engeri gye beeyisaamu n'ebigendererwa byabwe mubiraba. Bali mu kugoba Munnayuganda mutuufu mu sisitiimu ey'ebyenfuna. Bateekamu baabwe era mukiraba. Kyokka ggwe balemesa munno, kyokka ggwe akaseeta akatono k'oyinawo ate era n'ogenda era n'owagira bo. Ke kaseera tutandike okuwakitingako ng'abantu abakulu. Omuyizirayiri n'Omupalasitayini bakuza abaana baabwe nga babagamba nti abo balabe baffe, tetwasoshetinga nabo, tetulina bizinensi zetukola na bantu abo. Okitegedde? Yii, naye essaawa zino ffe batuyisanga byonziira, kyokka ffe ne tweyisanga abantu balamu ennyo. Twakitinga nnomo mu mbeera eziri abunnomo. Munno bamulemesezza edduuka, bataddewo mu Ethiopia, mu Eritrea, kyokka ggwe olukumi lw'olina olutono ate ogenze era oluwagiddemu oyo omu Ethiopia n'omu Eritrea. Munnayuganda muno ye bamulemesezza. Njagala mutegeere ebintu bino nti ssente abantu abo ze balina bazijjamu ffe, entono ze tusigaza zonna bazijjamu ffe nga bayita mu bizinensi ze batutega. Bakwata baganda baffe emaali zaabwe ne bazikwatira ku custom, n'atuuka n'asasula byonna, obusajja ne bumulemesa n'awunzika ng'edduuka ayina lisuulawo, bo bennyini ne balyeddiza kubanga ye tageti yaabwe. Baagala nga be batunda buli kimu ng'ate era ffe tugula ku bo. Osegedde? Abantu abawagira Museveni tumanyi bwe bafaanana, tubamanyi bulungi. Gwe womutunuulira bwoti mu dduuka, lwaki omugulako? Lwaki omwongera amaanyi? Kuba oba omwongera amaanyi. Omusajja yagamba omugagga tafugika, yakukuuma oli mwavu. Kyokka gwe akatono k'oyina ate era okawa bo beeyongera obugagga. Noonya munaku munno we mubonaabona. Tulina okuyiga okweyagala. Otuuke ng'olina kulaavu ng'oyagala munno nga bwe mubonaabona, kubanga mwenna muli mu kalaayi emu. Museveni yasiika, osegedde? Ne balyoka babatega, simanyi Mirembe Bedding, simanyi Nsambya Bedding, simanyi furniture, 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 ne mutategeera bukodyo buli mu furniture, nti abantu abamu abagula furniture bakkiriza bano ababaguza okutuuka mu maka gaabwe ne bateekayo obuntu ne bababega. Museveni atya buli alina ssente, era buli alina ssente gwalaba nga si ye yamukola anoonya engeri gy'agenda okumwavuwaza. Gwagenze e Bulaaya n'obaako ne kyonoonya n'okuŋŋaanya kuŋŋaanyawo bw'onoonyezza n'ojja e Uganda, balaba batya nti oyinamu? Ogenda olaba omukyala n'omwami nti bamaze e Bulaaya emyaka 30, olukomyewo e Uganda okuwummula, basse batte. Ne weebuuza lwaki, nsonga ki, baani gwe banyizizza oyo nga bakajja buzibwe batyo? Bano abasajja balina agenda ey'okwavuwaza buli Munnayuganda owaddala, osegedde? Kyokka ggwe bakuteza omu Ethiopia era gwogulako. Noonyayo akaduuka ka munno oba kalina ebintu bitono, muyiiye yiiye, mutandike okweyisa ng'abantu abali mu mbeera enyigirizibwa, okitegedde? Nammwe muteekewoko embeera egenda okukaluubiriza ku abo ababanyigiriza, kubanga babasomba babaleeta mu ggwanga. Bwe babasomba, bifo byammwe bye mwali baddemu, emirimu gyammwe be bagibawa, bagiwa bo, kyokka gwe n'osigala ng'era oakitinga oli nnomo, eh? Olaga nti tebikola ki, tokiraba, osegedde? Obusajja bwe bubeera mu biduuka, mu maduuka, bwalemesaamu Bannayuganda bannammwe. Bwo buli mu maduuka, bwo bukola. Okalaba bwe kafaanana, okirabira ddala nti bwebwe obuntu obubanyigiriza. Baganda bammwe bali mu makomera, abantu battibwa, abaana bammwe be basiba. Eva ensi mugirimu na bunkenke, kyokka era muakitinga mu ngeri eri normal ng'ate embeera eri abnormal. Muyige okuboola abantu abo, nammwe mubaboole. Muyige okukyawa abantu abo, nammwe mubakyaweko, nti kale walemererwa okwekalakaasa, nti ye nalema okwekalakaasa, baali batta abantu, nti kale kati tobagulaako, togula. Mutunuulire batuuke ekiseera nabo babeere mu buduuka, bizinensi zife nga tewali agula. Omulaba bulabi wooti n'ogamba eyo sigulaayo. Bajja tuuka ekiseera nga balaba nabyo tebibakolera, tebajja bifaako nnyo. Muyige okweyagala bannange, ekyo nkibabuulira. Eno embeera yakutandika kwakitingirawo bannange, nkubuulira. Eggwanga tetugenda lirekera bantu abo kumala galitwala. Bannange, tulina okubaako ne bye tukola. Gaana bugaanyi kale kugula ku bantu abo, gwogambe womuspotingira wonna tomugulaako, womuspotingira wonna tomugulaako. Ne bo batugobye buli awafuna, bo be babeerawo, ffe tusigala tuli bannaku bwe tuti. N'olukumi, ebbiri, essatu, ennya, ettaano, omutwalo gw'oba osigazza, ate era n'ogutwalira abo ng'obalaba, eh? Ng'obalaba. Tulina okutandika okweyisa ng'abafugibwa omuyeekera. Tulina okutandika okweyisa ng'abafugibwa omuntu atatwagaliza. Tulina okutandika okweyisa ng'abafugibwa omuntu akola ki, ayagala okutusaanyawo, tumalawo. Kati bali mu kusomba ba Ethiopia, bali mu kusomba ba Eritrea, be bateeka mu ki, mu ggwanga Uganda. Owulira, babateeka mu mawanga, mu ggwanga Uganda, eri gye bava bannaku bazibu, naye we bajja wano bizinesi bazibeeramu ne bagikulemesa. Weebuuze, bano abajja nga banaku bakulemesa batya bizinensi? Gwe tokyebuuzaako nti ebyo biri staged, state yebikola. Oliyo oluyingira nga bamuwa, we bamala omuwa ng'ajja batandika okulya, bagenda balya bwe batyo, balinga busaanyi, okitegedde? Amawanga gaabwe bagakuumiramu entalo. Eva babeera mu ntalo, kwetta, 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 kwetta. Eva bajja eno kubanga ezo zo ze mission zaabwe. We bamala okuwamba nga bagobawo bannyiniwo, nga bwe kyali e Somalia, nga baddawo bo bo nga be beefuula nti bo be bannannyini nsi. Bannaye Bannayuganda, tutandike okwakitinga, tuboole ku bantu abo. Tomulaga, teweetaaga na kumulaga nti omuboola, naye gwe otunulako obutunuzi bwoti n'otunuulira akuguza n'ogamba, ono ye nedda, sijja mugulako." Omugabo bugambe akangire kaneeyiye kankomewo, ng'ogenda onoonyayo munno bwe mubonaabona, omuwagireko, obeeko ne k'omuwa. Kati bali ku bizinensi z'abaganda baffe, bookya omuliro wano, muliro buli kaseera, muliro gwe bagambye. Waliwo omuga Waliwo abali mu sisitimu ababonaabona mu ez'ensonga, era mwe mubonaabona, mwe be bakuuma nga temuyina, mubeere nga muli bulasi byebattame nga temuyina. Museveni bwati bw'abaagala. Omuliro gufuuse omuliro mu Kampala, mumanyi ani abookya. Kyokka akasente akatono k'oyina n'ogenda era owagira ow'NRM. Ow'NRM muleke, abo be babawa obutwa gye mugula, be babawa obutwa. Kyokka gwe era n'osigala nga era gy'olina okugenda owagira abo be batuma nti oyo mumuwa obutwa. Be bali mu bubaala bwonna, be bamanyi ani asigalawo, ani akola ki, ani asigalawo, ani avaawo. Byonna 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 byekubira ku bo. Bannange Bannayuganda, bannange, eno trend yakuboola. Tutandike oboola bizinensi z'abantu abo. Eva ogenda olaba ku social media be balanga bokka, be batunda amamotoka, be batunda biki, be batunda biki, be bawola biki, be bali mu biki, buli kimu be bakirimu. Gwe omwana we alikola kalimu ki nga n'akasente k'olinawo akatono ate okawaabo atasobola kuwa wadde omwana we omulimu, tasobola wadde okuwa omwana we omulimu, gwe ate gwowa, gwowagira, gwoyongera. Okitegedde? Gwe bakugobye mu sisitimu, ofuuse muddu. Kyokka nekojja mu buddu akatono konna ate era okawebbo, mutandike kutandika okweyagala ng'oliwo omusipootinga n'ogamba no Munnayuganda munnange bwe tunyigirizibwa kamuwagire. Yes, eggwanga tutandike olirivingamu bwe tutyo. Naye we munaddamu ebyo eby'okwekkiriranya, ebyokudda mu buteeyagaliza, babatega abasawo, amasabo bonna bonna be bali mu masabo. Mubadde mukimanyi? Eva bakuvuga owalana neyibawo, eva bakuvuga owalana muganda wo, eva bakuvuga owalana munno ne makyaki byebiriyo. We baba tebakwagaliza, bwe baba tebakwagaliza, gwe erina Yesu wo, obeera okweyagalira ku banno. Naye nga mwenna we mubonaabona muli mu kalayi yemu. Museveni yasiika, tewaliwo akuwa direction nti ekikusiraanya sisitiimu. Omusajja yagamba omugagga tafugika. Waliwo pasita wakuwa direction eyo nti ekikusiraanya kyekyo? Bonna bonna babibikkako bubisi. Ogenda obbalaba bakolagana ne bali eri ababatugumbula, era nodda mu ebyo. Munnayuganda, tandika okuwalana, tandika okuboola abantu abo, tambuza vidiyo. Si bigambo byange, mba mpisawo bisa bubaka, mba mbatuusaako ebitambula, ebigenda mu maaso, opinioni z'abantu. Kiri gy'oli okubanga munnange byayogedde obitwala nga kikulu oba nedda. Awo tuvuddewo. Luwilight yakava mu kkomera, naye we yavudde mu kkomera yakoze live. Live yayogedde ku bintu bingi, era nga bw'omanyi nti abantu batunuulira era ne baanalyzinga. Ono ye avuddeyo n'ayogera bw'ati. Luwilight okufuluma ekkomera yabadde ensobi. Simanyi oba ekyo kimanyi. It was a mistake gwe okufuluma. It wasn't intentional. There is something that caused panic ofulume ekkomera. Kyova olaba baakunonedde ku production warrant. Genda obuuze ground za production warrant zibeera zitya. Kwaye tujja gamba nti Bebe Cool yakusonyiye. Njagala ojjukire nti bwe baali basaba bail, omulamuzi yagamba nti wakyaliyo fayiro endala mmeka ezijja okuva ku poliisi. Fayiro ezo baakunnyonnyolako ebizikwatako bwe babadde bakujja ku musango gwa Bebe Cool. Zino fayiro baazikuggyeeko nazo. Check with your lawyers, bonyumya balooya bo. Luwilight, simanyi kika kya mwenge gw'onywa. Osanga singa mbadde ngumanyi nandigusomyeko ebigukwatako ne nkubuulira content gw'olina okukozesa. Omanye omwenge kyekika kyekintu kyokka mu nsi muno ekisobola okuleetera abantu okulwanagana nga tebasoose kuyomba, ate nga tebeeyinaako busungu, ne batandikira mu ŋŋuumi nga tebayombangako, nga tewali na busungu bubaddewo. Era omwenge kyekintu kyokka ekiyigiriza omuntu oluzungu olwa secondary nga teyasoma na primary, bwe gumuvaako n'alwerabirirawo. Kale ezo factors bbiri zonna oziyina. Kyenvudde nkubuuza nti bwe guba mwenge okozesa kika ki bw'oba ng'ogunywa? Check with your lawyers grounds ze baweerako omuntu production warrant aleetebwe. Luwirayiti Bebe Cool nze kyenkakasa si ye yali akusiba, nze ekyo nkikakasa muli nkiwulira. Kyova olaba bwe yasooka okugamba nti akusonyiye tewateebwa. Bebe Cool yamaze kukola nsobi, yabadde ali ku live ndowooza comment section nga ebijjuddemu bamubuuza ku Luwirayiti, kuba mu luvuuvuumo bibadde biyita nti ye yakusiba, abalala bagamba biri political, abalala bagamba simanyi. Kubanga wekumidde ku NCK TV, tewerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, ebisigadde tukoma nabyo. Kakati ekifaananyi kyolaba ky'omwana mulenzi oyo ali mu ka sleeveless shirt, oyo yagambibwa okuba nga ye mukulu Hassan Towaiko eyatta Pamela, Dean of Students, Uganda Christian University, Mukono Main Campus.